Egwanga elya China limaze okwejjiza ekisaawe ekya Entebbe International Airport. Esawa zino ekisaawe ekya Entebbe International Airport tekikyali kya Uganda kyaba China. Kino bakikoze oluvannyuma lw'eggwanga erya Uganda okulemererwa okusasula ebbanja China lye yabawola. China yawola Uganda sente ezaali ennyingi era omusingo gwe baateekayo kyali kisaawe kya International Airport oba Entebbe International Airport. Era ne bawandika agreement nti singa mulemererwa okusasula sente zaffe tugenda kutwala ekisaawe kino. Era kati esaawe zino wenjogerera aba China be baali mu control ekisaawe kya Entebbe Airport. Emabega kwao amawole tubadde tugafuna mu nkubo ku street gye tutambulira nga galaga nti China inatera kwediza ekisaawe kyaffe ekya Entebbe Airport olw'ensonga nti Uganda eremereddwa okusasula ebbanja lye baabawola. Abantu ne balowooza nti ebintu bya bulimba oba bya kusaaga naye kati esaawa zino ekiri ku ground amawole galaga nti China emaze okwediza ekisaawe kya Entebbe Airport kati eggwanga nga Uganda ffe tetukyalina International Airport. Ekyo kiba kibi kugwanga nga Uganda erikyagezako kukula naye ate ne airport gye muyina naye kati mugiwaddeyo. Era bannayuganda beewuunya sente zino gavumenti ze yeewola bazikozesa ki? Kubabo beewola sente ne bayisa zi bajeti. Abantu bagamba nti Uganda oba gavumenti beewola sente bo ne bazikolamu ebyabwe naye ate ng'omuntu wa bulijjo omunnayuganda asasula omusolo. Ekyo kye kisinga okulumira ddala bannayuganda. Basasula emisolo, emiwendo gy'ebintu giri waggulu naye ate ne balya amabanja ne balemererwa okusasula. Kati bannayuganda beebuuza sente zaakola ki? Sente ezo ze beewola ku ggwanga erya China zaakola mirimu ki? Embalirira eriwa? Wabula ensonga zo bwezityo bwe zikyali era essaawa zino eggwanga lyaffe erya Uganda ffe tetukyalina International Airport kati airport Entebbe Airport yaba China. Entebbe Airport yaba China. Era nekiraba bano basajja ba China bo bawola sente, batuwola sente bo nga balina target yaabwe nga balina kye babala. Era baba bakimanyi nti essaawa yonna sente ziyinza okulemerera bo ne batwalamu ebibyo ate ne batwalamu ekisinga. International Airport eyo airport eyingiza sente nyingi era eggwanga nga Uganda liba lifiirwa nnyo nga terina International Airport oba nga terina Entebbe Airport mu mikono gyalyo. So yesonga lwaki bannayuganda basinga siba mativu beebuuza government sente ezikozesa ki? Mwewola mabanja, mwewola mabanja. Emabega kwa wano mwagenda ne mwewola sente mu IMF International Monetary Fund nga mugezaako kulaba nti mulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 obanga mugezaako kuyamba abakoseddwa mu kirwadde ekya COVID-19 naye era sente bannayuganda beebuuza sente ezo zaagenda zitya? Embalirira ya sente ezo eriwa? Era mwalaba Nabbanja avaayo n'asuubiza abantu nti agenda kuba abawa sente 10,000 era nazo tezaatuuka. So kakati oluvannyuma era eggwanga lijja kuvaayo nga terisobola na kusasula bbanja naye nga sente baazirya baazikozesa bubi. Era ensonga lwaki bannayuganda basinga banyivu nnyo nga bawulidde amawulire nti China etute ekisaawe kya Entebbe Airport olw'ensonga nti Uganda eremereddwa okusasula ebbanja lye baabawola. Ensonga lwaki kisaawe bakitutte kati mmwe temuyina kisaawe oba temuyina International Airport temukyayina? Zo ensonga bwezityo bwe zikyali the buzz huge kwetuli okulaba nti tukutuusaako ensonga ez'enjawulo. MC Morio Wendy okulaba nti buli kimu tukitwala mu maaso osobole okubanga omanya ki ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ne munsi yonna okutwaliza wamu. Gwe ayina product ng'oyagala kulanga naffe the buzz huge platform weri product yo tujja kusobola okugipromotinga abantu bamanye product yo gy'otunda business egende mu maaso tumanye nti buli omu ayamba munne okulaba nti akula. Kyekyenjawulo kye tulina wano ku mukutu the buzz huge era nawe atanaba kusubscribinga soko subscribinge onyigene ukadeka notification.